Okusinziira ku muwala waabwe omukulu Huhera Annet ategeezezza nga bwe baabadde beebase kwe kuwulira nga maama waabwe akaaba. Bwe baazuukuse kwe kuwulira nga taata waabwe akuba nnyaabwe emiggo kyokka nga beebase nga tewali buzibu bwonna nabo kwe kukuba enduulu. Tubadde tuwulira alimu akuba natwe netuyimuka netukuba akaluulu abatuze ne bajja. Ssentebe w'ekyalo Naluwondwa, John Kyamanyu agamba nti baagenze okutuuka ng'omusajja ono Byamukama amazeemu omusubi. Bw'amaze okumutta tufunye ekikangabwa n'oluvannyuma ne tumukwata ne tumutwala ali ku poliisi ku Kaweri Coffee. Kyamanyu agasseeko nti baasobodde okukwata Byamukama n'abategeeza nti naye ekyamuviiriddeko okuligita mukyala we emiggo egimusse kwe kumumma akaboozi ate n'adda mu kumuvuma obuvumi. Bwe wabeerawo ensobi oba obunyiivu obw'enjawulo genda mu b'amateeka, bwe watabeera b'amateeka genda mu baliraanwa kubanga baliraanwa be bamu ku bo era abakwasi b'amateeka. Abatuuze mu kitundu kino bavumiridde nnyo ekikolwa kino kye bagamba nti kivudde ku butakkaanya mu maka. Si kirungi abafumbo okuba n'obusambatuko ne babutuuza awaka oba ne babubeeza awaka kye kimu ekiviiriddemu abafumbo okutabuka ne batuuka n'okwetta. Oba olyawo singa baba n'ensonga zaabwe bayinza okuzituusaako mu bakulembeze, abakulembeze ne babaako nabo kye bakola ki kye bongerako ku butakwatagana awaka kubanga kye kivuddeko abamu okufa. Muzeeyi oluusi yalibadde tamutta naye olw'okuba nti abakulembeze bakibadde mabbali kwe kuvudde kanaaluzaala. Tekyandibadde kirungi n'obeerayo nga osirise ng'omuntu kuba singa baali bategezaako banka ku bataka ne tuba nga tukimanyiiko twandibadde batusala amagezi ne tutuuza olukiiko ng'abataka ne tutuula mu nsonga naye okuba nti baasirikira ekintu kyabwe kati tetumanyi oba babadde na busambatuko bwabwe oba waliwo obuzibu obwaguddewo nga tetutegedde kale mu nsonga eyo kyayisiddwa bubi n'ekyalo kyonna okuba nga n'essaawa zino kikitutadde ku bunkenke. Ettemu lino ndivumira kuba lwa nsonga abakyala n'abaami babeera n'ebizibu mu maka gaabwe ne balema bifulumya mu mataka babigonjole muki mu lujjudde osanga babisirikidde waka osanga bano bakwatagana buli kimu kyona nga tebitegerekeka oluvawo muno omu yakoze eki yasse munne osanga ekitundu kikoze eki kifunyemu obuzibu kuba kati ebimu bibeerawo nosanga batuta ekitundu kiramu mukomera ate nga abamu bagenddemu tebakoze eki tebabitegedde naye singa babijjayo mu lujjudde ne babigonjola mu bataka atiisi omu ava n'agamba kyali kiki kyali bwekiti ne bwekiti. Mu kiseera kino poliisi yatandise dda okukola okunoonyereza ku kyaviiriddeko Ssemakoona okutta mukyala we.